Atemwatu Bambi oluvanyuma lw'okumutega akabenje ye honorable Luttamaguzi ate omwagalwa wabanji ku saidi ya opposition kyaddaaki agenda aterera bulungi nnyo era nga anaatera n'okuvaayo mu ddwaliro. Mawulire gannaku nnyo kuba bangi babadde bamusubwa ate ku TV ez'enjawulo ne ziradiyo olw'ebigambo ate moto ebirwanirira bannayuganda omukulu Luttamaguzi byavaamu. Era gwe atagala Luttamaguzi oyina ekikyamu. Naye nga byo ebya segirinya Muhammadi ye bamwongedde wali ebugirimaani embeera ye tennaterera yadde n'akatono bagezaako okuba ng'ate bamujjanjaba obutwa obwawamba amawuggwe ge kw'otadde ne liver oba kiyite ekibumba bingi ebirwadde ebiri mu segirinya naddala mu lubuto omwo. So ye naye tweyongere omukasukira essaala zaffe asobole okuba nga aterera bulungi nnyo nga bw'okiwulira. PROJOURN Media kabakadde kamawulire. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo kika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba pulaani za buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kwasa n'okusima enzizi eza buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall Level 2 Room D7 esimu noti musanvu tano musanvu noti tano nya nye noti noti uba noti musanvu musanvu bili noti noti muenda nye bili emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba Uganda.